lobuleke kyekiro nasola nenga mwana tano gwelemerako kali mukutiya okatisiza nnyo akafala mana akachali okalaba fe azogana nnyo n'abayaye esite bwatugobayo ne bukyali bwawe bujerifa musi ati tuvimbidde wano zoleyo ate mwana maitano wachobokola kizimbe woto kisibeko teka amasanyalaze kati akwekanyanga kakuba chali wanze nakubulya zole libatunya lingi nnyo mwana kiriyo mu chali wanze mwana buchali obuzoleya tokubagana akubagana atasobola kunyiga era wakunyigira fenafera tuba twategeera densi mbona agala nazole ayo nakumanyira abantu akubaga nemeko chali wange jasi batuwangule nenga fe tutegera tubasinze tubalaze n'obuwanguzi tebayiza natuwangula nawe okitegedde tebayiza naye njiwo tubalageba chali bafe bonabona walaba walewo wakulira nenga n'abakadde bali ku makubo bagira bugizi batebalinga balengera sanye ni mahoni ayingira chali wange walaga likodi chali wange lemerako atagenda nyiga muntu atagenda tuzole awa era wakuli kunyigira tutegeera oluguta omukakasiza ategedde Uganda mukwamukowa otulwaniride tano wange murro wamotulaze ro nene ijali atya nnyo atidde ate nga kale mwana ddogo ate gwakubaganye negira nga ate kazeziri abo babesige bali batufumba ate besige kasajja fe twamuneguka nebo bitofuka nga besige mwana bera kwala alichali waffe nakubulira bajja kuwunzika nega bena kuwa kaswazi ogende ng'otuvumba bufumbi tugenda totekalira ape nga ate kati olina ekyalo nga sebagala byatukula eyesite abaeremerako ate mube twamukowa okitegeera ekyali Jennifer Musete yadduka yali mukutya nejali kati takyala na kyamisana ozoyaffe site kote ebibbo byafatusirya ebikyebyo kasasiro ogwakola kati jali kati waliwo n'omuntu agenda omumuziika oyo fana twagala waba afudde tumuleke ku ntebera tumuwaliwe buwaluzi ali mabega ffe twakukoowa omuntu osobola omukuwa ku mutima naye nga tosobola muyingirira lwokwamba ayina buno bwolugero nayogerako buno obufala bujje bwambala ebyema ate ng'omanya gye wankubye ennungi nnyo n'obugambako ofiira nze nabo obusajja bwebereremu kuba engoma ya Bosco alalala njiteka nawala nnyo ate mumanye ndikyaliwo nnyo kati njiteka wala ate olaba okyali omulaba bw'aba ayagala ajja kufukamire obeere nga w'oli mu lw'amagezi era obanga afuga mugambe anti ajje wano ye yeefukamira gaye mukyali wange wama mbeera nga mpa amagezi bw'oba tannabakola kintu ekyo apowe twakoowa dda bannayuganda kyali wange omusajja naakuvuga emyaka 3 mwemeka naye ng'oloba bulobi yagamba kawogo konna kagenderera kawogo bikyeru kyali wange oyo omusajja Bobi oba ntalo oba zijja oli kazeera nimba mwe entalo zaali waliwo omuntu tayimu eyo okufa Katonda yaziwandiika bagaga olifa wooti naawe olifa wooti naawe olifa wooti zonaleka empisemu nga sifa oba kyakikola kikola tatumanyi naye wabadde kiwanene nabadde kwa Boys nga mbadde wali mu basisita bange nensuka nenkolaki ono muye kyali wange naye sooka balageko ku mukono ogwo omanyi bayinza okuba bo wakasajja buli omwaka alinako evidence awo obusajja naye bwatulaga nnyo zogoma okitegeera boyi wange jjajja Bobi ate abaana b'ekisoga bagambe gye banzaala bagaye denimiti kyali wange mwalaliremerako tasobola nakunyiga